alina okumuvinga ono biri abireke atandika obulamu obujja alabe neki kyateekeddwa okukola mu kaseera kano kuba munaye ensi ng'ogasseko n'obudde tebulinda. Time waits for no man. Fena tuziikana ebizibu naye tuteekeddwa kwegala kubeera mu isolation. Kubeera mu isolation tekirina kyekikuyamba. Material things size ensonga ezitambuza omukwano oba relationship oba obufumbo. Ebiseera ebisinga n'okufaya attention kibeera kikulu nnyo kamala. Rodi kati akawabambye ekyo kibadde kimisinga bulamu bwako. Yagamba kati soko muri obufumbo bubi kyenkana ki. Ebyo sandyagadde byogerako naddala nga ndi naawe. Kubanga neetaaga liisi nfune kyenfuna muggwe nga tekiriiko ki. Mugambye seetaaga tubyogereko ebyobufumbo bwange. Wabula nakitegedde bufumbo bwandibanga tebuli esoko lindeko lwekyo. Lindako. Kiki kigenda maaso osobola okumbuulira? Yogera nange. Yes, yogera nange kono sisobola. Ebyobufumbo byange sisobola byogerako. Kale oba toyagala tewali tabu. Mwenye waliwo omuntu okubanga mufumbo n'akola obwenzi naye nga tekitegeeza nti obufumbo bwe si musanyufu. Ekyo kisoboka. Ni wabaawo oli asobola okukola obwenzi ng'obufumbo mu butuufu bwo bwattagali. Kubanga onaakirabye waliwo oli okola obufumbo ng'abadde alina kyalaakinga. Ni wabaawo oli kwegamba waliwo akola obwenzi ng'alina kyabadde alaakinga. Ni wabaawo oli akola obwenzi nga obufumbo alinga ali mu kkomera. Ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okuwangula omutima gw'omukyala topakuka. Gezaako okubeera omukwata mpola. Ate mu byonna beera creative. Tomala galeeta kubama, tomala gagabatukana. Buli kimu kyonna kikwata empola. Jja kwekanga ng'osobodde okutegeera bambi mukazi wattu ki kyayagala mu bulamu. Ate wansi kasi totegeera ki kyaba ayagala, then ebisigadde bibeera byangu. Kubanga yaba akulembedde, then n'ojja nga gw'ofulfiringa ebyo. Naye bw'ojja ng'ogabatukana muganda wange, tosobola kutegeera mukyala ki kyaba ayagala. Nabaga mufunanga nnyo ebintu bye mulaba bisobola ogezaako okubanga biwangaaza relationship yammwe nebeera mpangaazi. Nti ne muba mufunyemu obutakanya lesi wabaawo ekyo kye muba mukola mu relationship yammwe. Oli kyasobola okudda ebbali n'agamba naye munnange ono ye munnange wange muninkini wange sisobola kumuleka. Kati ng'ebyokwewandiikira ebbaluwa gwe oyinza okiraba ng'ekiri old fashion waba tumanyi kyekitegeeza muntu kusoma bw'owulira gy'ali ng'asoma bisome n'asobola okugezaako bitegeera. Baluwa eyo aba agenda gitereka n'akwate kuba agijjayo n'asoma. Va ku bya message kuba message ebiseera ebisinga mutuuka ne muziresinga ne muzisangula mu masimu naye baluwa kiba kirala. Era bw'ofunanga akadde wandikiranga omukyala ebbaluwa n'ogimuteeraawo n'ogenda. Gwe tomanyi ki ky'oba omukoledde mu lunaku kale agamba nabadde simanyi kyo kigenda kubeera kizibu. Wabula amazima gali nti bwewakwateko onojja mulamu bwange. Wande tulogezaako okweraba mu kifaananyi ky'omuntu gwe natiranga okwetebeererezaamu. Era ng'agamba nti bifo nga sinaba kusiikana oba paka nga maze kusiikana emabega nali sirina kirowoozo ku ki kyenyinza kubeera nakyo kyenyinza kuba kyo. Nali saagala gezaako gwa mukwano n'abasajja ekyo nali nakisalawo. Njaga okimanye nti kuyagala kikyabadde mbala musaata ye yatuuka amuwuliriza kimu I love you nange nkuyagala okamala. Yalowooza ku family ye nalowooza ku bintu bingi ngalaba buli kimu kyonna kirabika kigenda kugwa mu mulamu bwe. Tegamba agenda bireka. Omanyi bagamba nti obulamu life is not worth living without a family. Tegamba obulamu ku nsi tebugwana kububeeramu ewatali kika. Ekika kye kireeta essanyu. Abakyala temukkiriza abasajja kukolera surprise birthday party nga bidomola by'amazzi na baketi y'amazzi bya kitumbaavu. Kule ekintu ekitegerekeka akuleetera okulya ddala mbutuufu nti oli muwala ali special gy'ali. Sikuyira mazzi simanyi soda kacyakiro kati gwe bayitaka sunshine smile akabeera ku bakazi ebiseera ebisinga nga abufuna akaseera ak'essanyu
bw'omusanga mukubo ng'agenda amwenyereketa ebyo by'ekisiru ye mwenyereketa nga bwatuka obusekoseko obutategera omanya gy'ava yonna baba muujja kakayo noono alina akasimayiro bwe bayita busaishine smile mpozi n'ekirala abasajja abalinamu ku ssente bwe baba bakwana tebatera kubeera na maddu ate tebapakuka asobola okukwanira emyaka asobola okukwanira emyezi egiwerako nga takusabye kya Mikayiri kubanga aba akimanyi kyonna kyakola kiri legit naye omusajja omwavu bano ba Paulo Muro abe Kapata bashimuzika abamanye etayo n'osobola omugwa baba n'amaddu bapakuka bagamba kusiya katono omukwano nga guyingiddemu akasente ng'omusajja ddala mutuufu asobola okusaasaanyizaako akasente omukwano teguyinza kubawa ne woba ofuutya ne waaba akunyizizza omusajja oba tolina kyakkola ne bwakkuba oliyo omugamba dadi yongera olw'ensonga buli kimu kyonna kyaba akola kiba kinyuma bunyumi naye omukwano gw'ekyavu bannange asema kano katuwa ekyokuyiga naddala ku saidi y'abo abalina abaana b'obuwala bano bannazaala abaana ne mbaleka eyo ebiseera ebisinga bambi babonaabona ngeremu oba endala singa oba tutaddeyo omutima naye ng'ate gubeera musaayi gwo jasi ekiba kikwetaagisa kufaayo omwana atuuka ekiseera nga nnyina gwamuzaalamu afudde mukazi wattu bambi n'abeera ku nsi ng'alinga agamba nti oba osanga yasigalira bw'omu yekka mu kika kyandibadde ekyewaabwe mwe yava mu kitaawe ne balyoka bamuyisanga ekyonziira bituuse kati agenda sooka ssabamuko abuuza Mukama lwaki ddala mpuliriza eddoboozi lyo n'oŋŋamba nzije era bwe ntyo ne nzija gwe wankulembeddemu paka wano lwaki ntuuse n'ate nomaa n'okinkuba mu feesi yange yagamba nti obulamu bulinga bw'onolaba ekyesuubo kyo kibayita rollercoaster ne bwe kiba kitiisa kitya mu nvuga yaakyo gwe nyumirwa ne bwe kiba kikutwala mu kaseera akatiisiza ddala gwe emikono giwanike mu bbanga okubekkerere kikutwale gezaako ku experiencinga onyumirwe buli kadakiika k'oba oliko nakyo gezaako okuta buli musuwa gwonna buli kinywa ekiri mu mubiri gwo onyumirwe kibadde kindeese mbadde nze kugamba mami nsonyiwa kyekibadde kindeese nsonyiwa ku lwa buli kimu kyonna munnange era nga sikyali muntu mulungi gy'oli kwegamba n'onsonyiwa bwe mba nakulumya nsonyiwa okubanga munayinda kukozesa n'onsonyiwa okubanga nakuleetera okuwulira nti oba osanga toli mulamwa kimanyi bino biringa byakwekwasa naye atandise n'okaaba ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okuwangula omutima gw'omukyala topakuka gezaako okubeera omukwata mpola ate mu byonna beera creative tomala galeeta ku bama tomala gagabatukana buli kimu kyonna kikwata empola jja kwekanga ng'osobodde okutegeera bambi mukazi wattu kikyayagala mu bulamu ate wansi kasi totegeera kikyaba ayagala then ebisigadde bibeera byangu kubanga yaba akulembedde then nojja nga gwofulufiiringa ebyo naye bw'ojja nga ogabatukana muganda wange tosobola kutegeera mukyala kikyaba ayagala kiba kirungi nnyo mu nsobi zo n'ofunamu ekyokuyiga otherwise zijja kusigala nga nsobi naye singa ojjamu ekyokuyiga munnange ate kiba kirungi ddala kwegamba mistakes are only mistakes if you don't learn from them. That's it. Zisigala nsobi nnyo bw'otafunamu kyakuyiga.
waliwo enjogera egamba nti w'otatraininga mutima gwo kubeera weka eva oba ofiringa okubeera lonely. Ekyo kikulu nnyo. If you don't learn to be alone, you will always feel lonely. Bw'otayiga munnange embeera eyo yakubeera weka, ekiwubalo tekijja kuggwako. Kikulu nnyo n'omanya nti n'embeera gye ndimu kati kambeereko nzekka. Kikuyamba okuwangula n'ebyo byali badde bikuwangula bambi. Si kyangu naye ogezaako. Kye tulina okumanya ow'ekitiibwa. Bino byonna tutunulira legasi ki kye twandiyagadde okuleka mu ggwanga. Tetusobola gezaako preventinga ends zaffe wabula tusobola okukomekereza ebimalawo ensi. Twandiyagadde ogezaako okubanga tetuggyaawo bintu bazzukulu byaffe bye bandiyagadde osiikana. Ennyanja ze tulaba essaawa zino, ensozi ze tuwalampa, twandiyagadde bazzukulu baffe basobole okugezaako obisiikanawo. Nze ndaba ekyo kikkakanya. No matter how out of control or tenuous most of life is, there are some things that are forever. If we fight for them. Yagamba nti newankubadde obulamu ebiseera ebisinga bwina we butuuka nga bulina engeri gye bukizannya, naye ate mulimu ebintu ebimu nga bbanga lyonna tuteekeddwa obitunuulira bibeewo nga tebiteekeddwa kwatibwako. Alina ekintu kye yagambye nti bino ebintu by'olaba bye bigezaako otambuza ekosisimu n'okuwangaaza obulamu bw'omuntu, kubanga ebyo ebimera bye bigezaako otukuza empewo gye tussa. Bituyamba bintu bingi. Maama kati kiri too late be baana abo. Bwe tutyo bwe tubeera nabo mu nsi. Omukola ekyejo ng'olaba kye kirungi naye ate mudda bw'asanga nti gwe atamuyamba ate anenya ggwe. Wali luddawo okunnyamba. Maama taata temwangasa. Kati kino kikuwa ekyokuyiga nti kyonna kyokola essaawa eno ng'olowooza osanyusa mwana naye ng'ate naawe okimanya omwonoona. Ensi eneeba ekuvunaana naye y'omu ku bajja okuvunaana. Nagamba tuba tunyumirwa ng'ate bwe tuyiga. Kiba kirungi nnyo tuyiga okwagala okuyiga wakati mu mbeera yonna.